Ladies and gentlemen, you already know Shemaine Babaluku with a brother. Spider MC, start your time, ladies and gentlemen. You already know Dalek and Sawa, yo, B Dynasty in the building. We're coming through to show you that cypher energy, the God energy, the love energy, the infinite energy, you know what I mean? Everybody rapping Happy Independence Day, all the people independent. Yeah. Ah. Uli ya kokano, ah, eye fuga omulabira wo, omumanyira wo, enyambala yentambula, tebye kozanyo, abanga yesala, engo yenga zaku, ebitenji tondaba, omuvubuka nga waku. Yeah, akugambye ntinga waku no bajajja bwe basalawo dobozi ye yawolereza norwekyo atambulira ku byenno n'okubamu akkiririza nefuga terya nfuga tyobola banga kumba Kampala okwetoloola geto zonna zonna ate bupopya obusajja bujone muka bukaba buli omu obugamba ti bwe bujjanga buzunga kukamba kwembufunga amakona g'enkuba kulito tebutegeera jempiteyo jempita paka mumiara kamukoka nembulireyo otegera onyumya independence so wudi de akutambide chipa wansi kundi chicholowoza bano ba MP bagala obululu tubakolere ki mumefuga tunaba waje tubalabawo oyo gwomulenge da kifalu kuba wajja ku geto esente zenga zonna muzitwala omumuwa akalulu nayingira paliamenti management ye yabutadda mu community twabayigaba lya mmere bajjajja babagoba n'ensonga eyo muluga fulo tugenda kubyasanguza mujje ddoboozi ly'abatuuze ffenna twogere kyamukuka deteretere twegwe tutambule paliamenti ekizisuuza ye povate ba MP bonna bavo kamala bateesa ebizimba embuto zaabwe zokka n'ekika kyabwe kikyali kyavu nnyo twazze kujaguza wano